ku bantu ba social media bamukubire ngobulango mwemo andamaininga social media hono lebo jowe do senyo nye badabuza Jennifer bamutulachi zino sente waziwa bani nga amaso atabuti homo chitegea kakati ya chisingo kuruma Museveni kwekwe buza yagenda ati yabuziza banne nababuza yagenda ati eyo ekisinga okuluma Museveni kati Bobi Wine achusiza chapter wano wabadde atambulira mu buno muzino chapters zino zabadde akola ki nga mulimu obuyaye yayo obukola ki bumubulira ne kati Bobi Wine wabere wantu nga Museveni tamanyiwo Museveni ne group ye bagiro okufa ate Bobi Wine yebo amala ngaba mwemusubira Bobi Wine musiru okubalaga ebifaananyi bino era buli lwentunuulira omusiru avuma Bobi Wine nga alirizinze ebifaananyi bino gwo musiru number one oba oyagala okufaanagana nga gundi nga Mbabazi John Patrick ya mama Mbabazi yaririzinga eteeka eryo erya Public Order Management Bill bwe yali agira bwati nga yeefuula nga bakyatubuzaabuza omugenzi gundi Kaweesi n'amukwata nalyo mumusuubira nti Bobi Wine yagenda kukola ekyo ekyobusiru Bobi Wine can never be ky'ova nga political dynamics ebipya byaleeta mwemwena mwena temubitegeera mwemwena mwena mubadde mumanyidde babeesigi abafere mubadde mumanyidde bamawa abafere naye bino ebipya mubadde temukimanyi nti no opposition politician asobola okugenda as far as ku battle zone n'agendayo kati mwebuuza engeri yayitawa nemutamanya Bobi Wine aina external forces aina ne internal forces nesinga mu namanya abantu abali emabega wa Bobi Wine mumujakera ku macha mukoleki atemba saba Bobi Wine kyaba saba muweyo obuyinza freely kubanga kati government eyo abasirikale benyini be muli na abasirikale ba mwabo bagenda kubalemu kubasasula wano mwalamye kashaija yasomye budget nabagamba banange 70% of the money we don't have it aba polisi ba mwabo bajja kubakuba because mugenda kuulwa kimubakola ki mumusubira nti sente mumuzibera nazo ni muzikwata ngono musajja gundi goya bonani omu Sudan yono sipapa goyabba imagine wano mugwange lya island nogezo bera no mutwalo mulambo ogwa yuro ne bakukwata nago wallahi bakusiba ni umusajja foreigner aina sente ziri weru bannange bagenda kuba bannange mwe mbagambye mwe mukwata obuyinza mbuwe Bobi Wine otherwise abantu bamwe benyini bebagenda okubakwata abakuba amasasi mumanyi kigenda maso mu famire ya mtumusituni mwama lumusajja nafa abasajja ne batandiko abantu ba musituni bonna kati basiba ku internet because bakimanyi internet yerike kitufu twabagamba musituni yafadda nga bawakana bine bya salebe mutaddewo okuleeta mubuleeta emuleeta ebifaananyi ebikadde ebifu ebyo tebikola ki kati ekisinga okuluma Museveni ababuuza how did he get to Ukraine abadde akyali awo ne European Union n'ekyusa mumanyi ekintu ekyo kiba kigenda okuzza Museveni emabega abadde the last holding agiholding de ku mafuta ne bakuwadde ensonga abantu bwe mwasengula mwale mu basasula gross violation of human rights mubadde mu violatinga kwamukitegeera bino byonna byonna kiba okigamba omuntu bannange mwe ababadde bamanyidde politics wa Uganda ono bwe era wano tusiba tubagamba nti besigi yali abakuula biwaani gwe bw'oba olaba Bobi Wine ebintu byakola Bobi Wine yakola akantu akasembayo kano ke yakola n'akugamba nti kyali mu buyinza kyali mu mpisa zaffe ng'omuntu bw'afa ne bw'oba ofaanana otya nga tetusanyuka niye kyafu ku musituni mwalabye mumutuyigiriza buno wiisaisa nemba sabe ekintu kimba nange muweeyo obuyinza freely
Otherwise, bagenda kuba kuata ngebi, orabe, ntibanange huyu afanda agaba. Huyu afande simwa mwina manyaga agatari ngachi. Baba tuwa renga kagudeyo. Katimuhi saa isebi tekabi ya mwebiechi guagua. Tuwa vayo wanone tubagamba. Echecha Bobi Wine kansubire nti mchitegede bulungi. Museveni wepa ankabuli nakumbu chitoina na sente zisobola kusima mafuta. Wanumuli mkutubu zaabuza mwakwa toilet yo ya tabana. Umusajja ategeero kyatambula ne toilet. Kakati mbagambi muve mu buyinza peacefully. Otherwise, mujagendo okulaba nga n'abajasi bamwe bajje mu buyinza. Kakati awo nga mmaze. Njagala muntagingire mwami Nyereko Muhammad. Nyereko Muhammad Kagege. Njagala osembere ku video eno. Nyereko Muhammad Kagege, njagala osembere ku video eno. Owulirize bulungi, waliwo muganda wange alina ebigumu. Nyereko Muhammad wavayo wano, gwosinga okuviolatinga internet. Wavayo wano, nongamba, nti nze ndi mulwadde wa mutwe, ndi muguwa ddalu. Wavayo wano, oyina omwana gwe watta. Ebintu byonna byonna tubirina naye kati gwe mbo oyagala okupaasinga amateeka aga computer misuse gundi. Nyereko Muhammad. Anyway, waliwo muganda wange alina obubaka gye buli. Muntagingire Kagege asembere wano. Waliwo muganda wange alina obubaka gyali kansubire nti bunaamutuukako. Kati bakyalina obazanyira politics waabwe oyo kojja. Kiriga bwono owasa omukazi. N'oyenda. Nolozo mkazi taate gire. No mkazi luate gira. Ewe Koja, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Koja ambade ku Facebook, ku page ya Secretary General David Lewis Luongoya. Nagiza ako kutulaga. Eteka inoasele kuli alieta. Na wako murumu wa sankulinze. Iluja agenda yobu kemini. Nipisa mamazo. Imani ngamba koja. Echisokera dala. Toda mkuoga na nasiri kumuhamadi. Kozi ya kuita kumuralu. Toda mkuoga na nayo. Kwa koja chogo ino kumanya. Umutu yinanga agude dalu. Atawala mba itawala lu. Ya irabanga muramu. Nsiri kumuralu.